Minisita Kirawo ow'emyaka 8 yazaalibwa n'obulwadde bw'omutwe nga kw'otadde n'obulemu nga kino kyava kulwawo okumuzaala. So bwe yagenda okufulumira nga akooye n'atakaaba ne bamudusa mu nasare ne bamuteeka ku oxygen. Emyaka 8 gy'amaze mu bulamu bw'ensi gibadde gya bulumi na kubonaabona eri ye ne maama we Mary Lutaya agezezzaako okukola buli kyetaagisa okusobola okujjanjaba muwala we era nga bayise mu bukubi bw'amaanyi. Abayisika buli ssaawa nga obuddeyo mulaba okugezaako aleme kwekwata naye nga kakati akyesika ne sirapi aba muzibu. Kirabo yaleeteddwa wano okusobola okumulongoosa amagulu ge gombi n'omukono gumu. Kirabo si yeyekka ali mu mbeera eno. Shafik Sebuma nga wa myaka 18 yatemebwako okugulu kwe oluvannyuma lw'okuweebwa eddagala ekyamu nga bamugema ekirwadde kya pooliyo. Ono naye azze mu kifo kino okufuna amagulu amayungire agayinza okumuyambako okutambuza egigye. Emirimu gino weekanga nti ogenza osaba omulimu tebamanyi nti oli amputi odressinga bulungi naye the time they realize that essaawa ze bategeera nti oli amputi weekanga nti bakuyise mu office bakugobye. So okwo nawo okusoomoozebwa kw'amaanyi. Kirabo ne Sewuma bazze bafuna okusoomoozebwa kw'amaanyi wabula kati bafunye ku ssuubi olw'obujjanjabi obutali bwa kusasulira obuleeteddwa ekitongole ky'abakugu okuva mu ggwanga lya Buyindi. Bano bakubye enkambi ku ddwaliro ekkulu ery'e Mulago era nga eno gye bakulira ku bantu abaliko obulemu. Last year we used the media, television and radio, we made announcements and on one day we received 550 disabled old people and children. So last year we operated 27 children, but because the days were few, some remained. This was a continuation of the remaining children. Ensangi zino obubenje obweyongedde mu ggwanga okuviira ddala ku bidduka ng'emmotoka ne booda bukosezza nnyo abantu era nga bangi bafiiriddwa ebitundu byabwe eby'omubiri ng'emikono n'amagulu. Yakulya abasawo b'amagumba Mulago agamba nti basabye gavumenti okubongera ensimbi basobole okujjanjaba ababakoseddwa. So orthopedic surgeries are very expensive if they are done privately. And therefore I would appeal to government to raise the budget to meet the needs of the local person. So certainly this is another step. Once we treat them, then they can walk on their own feet and then they start looking for what next. Aba NSS basuubizza okwongera okukolera wamu n'ab'eddwaliro ly'e Mulago okusobozesa abantu okugondezebwa mu bulamu bwabwe. Soel Mugabi, NTV, Kusawe Mungu.